mwagenda okusengula omufu omufu n'abagamba ayagala kulambula mukko ayiseemuko ku ggaali ne muteeka motoka zammwe tumuteeka mu motoka zaffe ngamba nti omufuate zaali motoka bbiri era abaatulaba emubenda awo ojja kulaba nga bakomentinga ne tugenda twali tulina omutwala wano Emityana kati balamu olugendo okuva Emityana okutuuka emubende waliwo distance isoko balemwawo era wanene wawanvu seetagana kubala mu districts bbiri ate emu eri eno endala kati ffe yatugamba musoke muntwaleko ndambule temunziikirawo kubanga ate bano bo bafamire bo bali bakimanyi tujjeyo omuntu tugenda muziika bo babagamba nti abasajja batuuse wano ekiro naye batuuse wano ne baddamu ate ne bavaawo ne bagenda ng'entaana nga nsime twagisima tetwaziika omukulu yatugamba musoke muntambuzeemu ye mukulu y'omu ne tusooka ne tumuvuga ne tugenda emubende ne tusula mu bbaala n'emmotoka zammwe nga zipaakinze awo abantu ng'omukulu naye nga mwali abantu nga tebamanyi nti mulimu nga tebamanyi naye nga ye oli ali mu kuwuliriza myuziki w'omukadde wajukiramu naye yali mukadde netukeesa obudde mpaka ku makya ssaawa nga 4 3 ne tulya kyenkya bwe twamala okulya kyenkya ne tuddamu ne tuvuga topaakinze kumpi n'eyange kuba kati nyinza okugamba totambuddeeko n'omukulu omutwala awutu leero oli kiriya leero nyina eri eriko obuwanga toze nene kakati bwe twamala omuleeta ssaawa zaalinga twatuukawo ssaawa nga 8 twatuuka ssaawa 8 emikolo gyonna okuggwawo twamaliriza ssaawa emu akawungeezi ssaawa emu akawungeezi bwe twamala omuziika ne tumuyiwako enkokoto nga tulina okudda okukola ku kijja tukimalize grave finishing twali tukyali awo mukulu n'atukyalira ajja n'atugamba we muntadde omusana gunjokya munzijeewo munzize ku kasiikirize naye ng'olowooza ka distance ki gye tumujja kumpi nnyo bw'obalabalamu fuuti yinza okuba waliwo fuuti nga 3-4 nga tulina omuzza mu kasiikirize naye ku olwo empewo yajja nga mpitirivu twali tumukyuse empewo yajja nga mpitirivu naye ng'eri awo okawokaawo we tuli mu kukolera awo okawokaawo era awo nyininyini we nakolera akavidiyo ne nkateeka ku TikTok abantu ke baalaba akatambula nnyo buli omu ye yali agamba kati ye omukulu ye ali mu mbeera ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin Kiza omusomi w'eddua nkola ku misango bbula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaayi okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo zolaba ku sikulini yo. Focus 360 the final channel kwoli nga bulijjo mbeerawo nga mbawa updates ez'enjawulo okusinza ku biki ebitambula ne life stories ze tuba tufunye ze tuyinza obbaleetera nammwe ne mwewulirirako mu ngeri emu oba endala. Nyongera okubajjukiza tuba tusibwako Nana Herbal Mouthwash Nana bakugamba gwe naalina amannyo nga gakutawaanya galimu ebiwuka wonywe ebinyogogo bebugumaganyera oba ekisu ekibi mu kamwa senyesa busenyisa Nana ojja kubeera nga obuzibu bwonna obuvuunuka. Nana ono yakakasibwa National Drug Authority era nga asangibwa mu drug shops, clinics, pharmacy ne supermarket ez'enjawulo ku bbeeyi ensamusamu. Haji Yasin Kiza musomi wa ddua gwe naawe alina ebizibu eby'enjawulo osobola okubeera nga omukubirako n'omubuulira ki ekikutawaanya n'abeera ng'asobola okukusomera eddua. Olunaku olwaleero ne mukwano gwange Kalipiromaani oba Kalipiro and Tarazo what? Kalipiro Terazo and Grave Masters. And Grave Masters. Musajja emirimu gibadde gimututte naye kansooke musabe ababuuzeeko then tujja kusimbulira awo waliwo ekinsesa soka oze kubandola nawe tulaba ku the final channel amanya geego nze Kalipiromaani omumpembe the devil hunter yekka yakkirizibwa okubeera pulezidenti w'abafu
ate nga tewali asobola okumuvuganya, tewali asobola omujjako mu ntebe ye. Yenze nzekka nakyemalira wabafu nakyemalira ate yenze nzekka eyakkirizibwa okwogera n'abo abagenzi kati ababa bafudde. wavudde ku kyokunkubira essimu n'ongamba olina omufugo obadde oyogera naye yabadde agamba ki? Omukulu oyo alina byabadde aŋŋamba. Omukulu yazze yansanze nga mpuumuddemu naye nga ndi ku ssimu. Nabadde ndi ku ssimu, sigamba nti nabadde ndoota, nabadde ndi ku ssimu yange mpola. Kati bwe nabadde awo nabadde ng'agenda osumagira mukumbe ng'omukulu ali mu kujja. Omukulu yazze n'aŋŋamba gye baamuteeka yeetaaga kumujjayo bamwongereko embugo 9. Kye yaŋŋambye naye nga simumanyi. Naye nga ssaawa yonna kyemanyi nti waliwo agenda okunkubira. Naye yaŋŋambye yeetaaga kumujjayo mujjeyo muteekeko embugo endala 9. Okay. Emabegakawo waliwo akansindikira akatambi ng'olina gwe wakyusa ku kijja kyekimu n'omuteeke wamu ate era nakugamba jangu nzijewo wano nzize wali ng'ekijja kiri kimu. Akate nako kanneewuunyisizza. Ebiseera ebimu bwe tuba tunyumya bino ebintu abantu baba balowooza oba ziba firimu oba tuba tulimba. Omusajja oyo twamugje ne Kasangati. Twamugje ne tumutwala Emityana. Twamutwala Emityana eyo twali twakamuziika. Nga bw'ogamba nti noziisa omuntu oyiyeeko enkokoto kati olinda enkokoto eri esooka ekale. Then oddeyo okole finishing oba twali tupatanye okukola contract yonna mpaka okumala finishing yonna yena n'okola great finishing. Naye twali twakaweza ennaku zaali ndowooza nga tulindamuko ku nkokoto ekale ndowooza twali twakaweza ennaku nga 5. Omukulu n'aŋŋamba wali waali tayagalawo tumuzze wansi w'akasiikirize. Tayagalawo waliwo omusana mungi. Musana gumwojezza. Tayagalawo. Nagaa tumukyuse. Ne tumujja wali ne tumuzza wansi w'akasiikirize. Ku kijja kyekimu. Naye nga olunaku tewaliwo kijja nti no kijja. Ye yekka yakagendawo yekka. Okay. Kuba keesi ndaba keesi mpya. Anti jjukira muntu wali twakamuziika tanaba kuweza yadde wiiki. Mwali mumusengudde kuva wantu. Twamujje ne Gayaza. Ne tumuziika Mityana. Naye olunaku ne twamutwala kwolwo olunaku yatugamba tusooke tumuzunzeemu ne tumuziikirawo. Era akuba abafamire twabagamba kati essimu ninzijjako. Bali beeraliikiridde. Kati twasooka ne tumuvuga ne tumutwala Mubende. Bbaala. N'asooka n'adigidda mu kwolwo olunaku simanyi oba yasooka kulaba nga bakuba music oli omukadde. Ne tumuvuga ne tugenda Mubende ne tusula naye awo. Twasula mu bbaala mpaka ku makya mpaka ssaawa 4 ku makya. Bwe zaawera ssaawa 7 ne tusimbula ne tumukomyawo gye tulina omutwala omuziika. Kalipira. Sooka olindeko nkuwulire bulungi. Mwagenda okusengula omufu. Omufu n'abagamba ayagala kulambula mukko ayiseemuko ku ggaali. Ne muteeka motoka zammwe. Tumuteeka mu motoka zaffe. Tongamba nti omufuate. Zaali motoka 2. Era baatulaba Mubende awo. Ojja kulaba nga bakomentinga ne tugenda. Twali tulina omutwala wano Emityana. Kati balamu olugendo okuva Emityana okutuuka Mubende waliwo distance isoko balemwawo. Era wanene. Owanvu. Setagana kubala mu districts 2 ate emu eri eno endala. Kati ffe yatugamba musoke muntwaleko ndambule temunziikirawo. Kubanga ate bano bo bafamire bali bakimanyi tujjeyo omuntu tugenda muziika. Bo babagamba nti abasajja baatuuse wano ekiro. Naye baatuuse wano ne baddamu ate ne bavaawo ne bagenda. Ng'entaana nga nsime twagisima. Tetwaziika. Omukulu yatugamba musoke muntambuzeemu ye mukulu y'omu. N'asooka ne tusooka ne tumuvuga ne tugenda Mubende ne tusula mu bbaala. N'emmotoka zammwe nga zipaakinze awo abantu ng'omukulu naye nga mwali. Abantu nga tebamanyi nti mulimu. Nga tebamanyi naye nga ye oli yali ali mu kuwuliriza music w'omukadde. Twajjukiramu naye yali mukadde.
Etukeesa obudde mpaka ku makya ssaawa nga 4 awo 3-4 ne tulya kyenkya, bwe twamala okulya kyenkya ne tuddamu ne tuvuga. Asuubire topaakize kumpi n'eyange kuba kati nyinza okugamba totambuddeeko n'omukulu omutwala awutu leero oli kiriya. Leero nnyina eri eriko obuwanga. Toze nene. Kakati bwe twamala omuleeta ssaawa zaalinga twatuukawo ssaawa nga 8. Twatuuka ssaawa 8 emikolo gyonna okuggwawo twamaliriza ssaawa emu akawungeezi. Ssaawa emu akawungeezi bwe twamala omuziika ne tumuyiwako enkokoto nga tulina okudda okukola ku kijja tukimalize grave finishing. Twali tukyali awo mukulu n'atukyalira ajja n'atugamba we muntadde omusana gunjokya munzijeewo munzize ku kasiikirize. Naye ng'olowooza ka distance kijje tumujja kumpi nnyo bw'obalabalamu fuuti yinza okuba waliwo fuuti nga 3-4 nga tulina omuzza mu kasiikirize. Naye ku olwo empewo yajja nga mpitirivu, twali tumukyuse empewo yajja nga mpitirivu naye ng'eri awo okawuka awo we tuli mu kukolera awo okawuka awo. Era awo nyininyini we nakolera akavidiyo ne nkateeka ku TikTok abantu ke baalaba akatambula nnyo buli omu ye yali agamba kati ye omukulu ye ali mu mbeera ki. Kano ke wampeereza nako ti omukulu kankateekeyo naawe omukulu agambye tumugye wano tumuzze wano ng'amaaso galabawo ne tugamba omukulu gwe batajje ku kijja nti no bamututte walala nga tewaliiwo nti noba ki ye yakugamba omusana gwali gumwoki tumugyewo. Naye nga jjukira eri entaana twagizimba ne tuyiwa enkokoto nga tulina okukolamu ddabo waako omulala damu ne tumukyusa. Naye kaakati ebiseera ebimu bwe tuba tukolanga bino ebintu emirimu gyaffe gino gye tukola waliwo ebintu ebimu bye tulina okwegendereza. Kati oyinza okuba nga oli awo n'olaba kapa ng'ejja oba ng'embweze etabaddeewo osooka n'otunuulira n'ogigeraageranya kiki kyegenda okukola. Wakati ku olwo olunaku lwe twamala okumuteekayo enkima zajja enkima 2 zajja naye enkima ezo ffe nga ffe tetwaziraba. Omukuumi yaliwo eyatugamba enkeera n'atugamba nti waliwo enkima ezazaawo ekiro ne zizannyira okwo waggulu awo era twasangawo n'ebigere twabisangasangawo ne twebuuza kiki ekyaliwo awo. Kati mu kunoonyereza kwaffe okwamangu ate jjukiramu awo nsigama nti n'enkima zirina kye zigenda okulyawo. Musajja yatugamba nti n'enkima zazze wano ne zizannyirako era bwe twamala okumuziika ne tuddayo okukola ekijja twakimaze ndooza wayiseewo ennaku nga 2 oba 2 nga mabega. Bwe twamaliriza okukola ekijja olwo nga nyina okuddayo nkolewo akakomera enkima zireme okuddamu okola ki naye omusajja yaŋŋamba nti n'enkima ezo zajja mulundi gumu ne ziddamu ne zitambula ne zigenda. Kati awo ne tuvaayo ne tugenda e Kamuli twavuddeyo ekiro twavaayo luli ekiro naye twatuuka wano ku makya twasimbula eri zaali ssaawa nga 2 za kiro naye twatuuka wano nga bukya ssaawa nga 3-4. Bwe tuba tukolera abafu bano waliwo ebintu bye tulina okwegendereza waliwo bye tutalina okukola. Abasajja abo bagenda ne banywa omwenge ku kijja ky'omusiraamu twatambula olunaku lulamba. Nga kati ng'omusiraamu ababonereza tetumanyi naffe gye kyava. n'emmotoka nga yali etambula bulungi. Emmotoka yali etambula nga terina ttabu naye twatuuka wano nga bukya. Twatuuse wano jjo ssaawa zaabadde nga 4-3 awo ku makya bwe twatuuse wano era we nakubidde ne ŋŋamba kati wendi nakomyewo. Kati oli omukyala gwe twakozeeko naye yabadde alina emizizo gye okitegedde naye lwakuba nti n'ebintu ebimu tuba tetwagala bafamire okubategeeza okubatiisatiisa okitegedde. Ffe kati we twatwalira ono omukulu omukyala yatukubira amasimu simu nengiteekamu koodi omukyala yatukubira amasimu n'alowooza mubbi omulamu n'alowooza tubbi omulamu era yakiŋŋamba nokiŋŋamba nagamba naye bafamire obwedda beeraliikiridde bagamba naye mwaze ate mwatuuse awo ne muddamu ne muvaawo ne mugenda banaye kuva jjo. Nze nabagamba bugambi nti tulina bwe tubadde nga tukola emikolo gyaffe nga teginaba kuggwa naye nga tetunaba kubategeeza kiri. Jjukiramu abantu abamu bw'obagamba ebintu bino bayinza okutya nnyo. Kati ate jjukiramu omukyala naye yali ayinamu okutya
agamba ebintu bino bannange nsaba kunkolera kino bannange tekigenda tuleetera obuzibu kati bw'omugamba ebintu bwe bityo ndina omukulu yagambye kino ne kino aba agenda kukola ki kutya aba agenda kutya kati so kati ffe mulimu ebintu ebimu bye tukola nga tetwagala nnyo okutiisa nnyo abantu abatuwadde emirimu naye ng'ate biba mu reality okitegeera kati oli yatugamba tusooke tumuzunzeemu ne tumutwala e Mubende twateekamu n'amafuta n'okugendayo nno olowooza lwaki tetwamuzunzaawo mu Mityana mu tawuni lwaki twamutwala mpaka e Mubende lwaki yagamba mutwala Mubende kati yaze mu disitulikiti endala kati alina okutambula amanye jjukira guli omuzimu gwe twagusitula gwonna ne tugutwala bwe tuba tutwala abantu bantutwalako n'omuzimu tetumala gatwala ndi n'otuta amagumba ndi nikyekyo kimala otwalirako n'omuzimu gwe kati ate omuzimu gwe ndowooza bwe twagutwalira wano gwe gwafubutuka misinde kulaba wagulina okuzungira okutambula obulungi gwagenda okulaba emubende wakola ki we wasinga naffe bwe twakola ne tumuvuga ne tumutwala emubende era bwe natuuka Emityana nayongeraho amafuta ga mitwalo 2 emu motoka najongeramu 2 endala ningiteekamu emitwalo 15 ne tuvuga mpaka emubende twatuuka kiro sawa nga 6:7 bwe twatuukira ne tumuzuuza ne tupaakinga awo ne tukola bye tulina okukola abanywa busoda abanywa obonge bwabwe biki naye ng'omukulu nga mwali mu motoka kera ne tuddamu ne tumukomyawo ne tumuziika naye okumuziika ate n'addamu n'ate n'atwefuulira oba lwaki teyaddamu n'atugambirawo ku obwo obudde nti lwaki muntadde wano twamala omuziika ate omusana gumwojeza ate addamu tugamba ate nti munzijeewo wano olina ekintu kyoyogedde twatwala omuntu ne twalirako n'omuzimu nzize mpulira ekintu ekyo ddala bano abafuna accident ku luguudo ne bagamba akafaako black sport wafiirawo omuntu naye omuzimu tebaagujjaawo then olumu ndaba wakaali kabenje bakaali mu nsi ki nga ndaba wabaddewo accident ng'ate ndaba waliwo abayoolawo omusaayi ku luguudo baguteeka mu bugoyegoye ekintu ekyo kikola kitya eba tebayoola emizimu walaba accident kinnyonnyole bulungi nkunnyonnyole lwaki bayoolawo omusaayi nalaba accident ndowooza kyali kiturera kikubye emmotoka nga 6 naye nga waliwo abayoola omusaayi ku ttaka nga balina obucupa bwe baguteeka kati ne ŋŋamba abayoola muzimu aye nepulira n'ebintu nga bagamba nti akafaako ka black sport tewaggwa bubenje balekawo omuzimu kati woyogedde kino kwe kwagala okubuuza kituufu ddala omuntu waafa aba n'omubiri ogufudde n'omuzimu byonna balina obiziika twali tuva Kakiri oyisizaawo Kakiri kali agatawuni akaddamu Kakiri ova Kakiri waliwo tawuni gy'oddako Kakiri eyo obuuse wa Kisso wobuusiza wa Kisso n'ogendera ddala akatawuni akali mu kkoona waliwo ekkoona erya waliwo n'essomero ly'abasawo saidi zaabo batunda gonja omungi waliwo oba ne poliisi nkategeerako akafo waliwo omwami yava UK n'atuwa omulimu awo olwo nno nkunnyonnyola ekyo ky'oŋŋamba bwe twamala okukola omulimu twakomawo twavayo ssaawa zaalinga 12:15 ssaawa emu bwe twatuuka awo omusajja yajja ng'aweese ekibokisi bano abasuubuzi bano omanyi bano abatambuza ekibokisi kirimu pampa biki swiiti ku pikipiki webale nnyo yatuuka awo ku koona awo yajja n'atuyitako nga tulaba maaso gaffe kwaliko emmotoka ezi 2 kati we yasala bwe yatuuka mu koona awo nga ku poliisi awo waliwo emmotoka yali ezze kati mu kifo kya kusala asale adde wano makati yagyekanga bwekanzi yatomera eno emuli maaso n'afiirawo bwe yafa omuzimu gwe gwavaamu ne guvaamu ne gugenda ne gutuula wali mu kaali kayumba ka capati nga mugulaba nga nze ngulaba gw'ogulaba ne guvaamu ne gugenda ne gutuula wali bano abantu ne beekunganyaawo bayoolayoola bakola biki kati omuzimu guli gwavaamu gwo ne gudda wali ye omuntu n'asigala wano kakati kyombuuziza ekyo bwe kityo bwe kibeera bali abayoolawo omusaayi bagutwala gufumba gukola ki bw'oba ng'olina omuntu wo nga bamutemyetemye oba nga bamutomedde oli eyamutomedde n'adduka gwekwata ogwo omusaayi ogenda ogutokose
oli yennyini nnyini eyamutomedde oba eyamusse yagenda kwereeta bano bomba wadde amagezi ga bwereere beba abayoola omusaayi nga babadde wa accident webale nnyo kubanga laba nga bali basajja babiri nga balina obukebe buno nga onogamba nti ojja amazzi mineral water webito nga bateekamu bati omusaayi baguyoola ku ttaka baguteeka mu bucupa ngamba omusaayi ogwo ogenda n'ogutokosa oguleka n'ogutokota ne gutokota kati oli yennyini nnyini eyamusse bw'oli mu kutokosa agenda kwereeta mu ddakiika mbale tagenda nakumala n'olunaku olwo kibino nti poliisi emunoonya totawaana nti ate poliisi ate nagenze ku poliisi yaganye otuyamba no gwegenda otokose ogwo omusaayi oguyisaawo nde ntudde ku ky'omuzimu omuntu bw'aba afudde nga bamuziise waliwo omuzimu ogusigala ku nsi ogwetaayaaya kyobulaba nabagamba nti no omuntu bw'avaayo n'agamba nti no gwenenye bw'ogenda mu ggulu ogendagenda mu geyeena wenenye katonda saawa yonna akola ki akomawo wenenye ewa katonda togenda funa ki empeera kati kankubuulire kino siwakanya jasi ndi mu kubuulirako ku bantu byemanyi nze nga nze temukitwala nti noba kimwe mukitwale nti kiri mbu mwenga mmwe abatulaba mukitwale nti mbu omuntu bw'aba afudde oba bwe tuba tufudde nze kati wenjogerera wanne maama wange waali wano naye nga yafa aba ndaba ali mu mpewo aba ndaba nange kennyini mba mulaba bwe mba nga njagadde mba nkola ki omulaba mba mulaba juzi lwali lunaku lwa mukaaga leero lwakumeka leero lwa mukaaga lwomukaaga lwe nagenda mu soya balamu twagenda Sande twali tulina kugenda ku Saturday wagenda ehoima Masindi nzijukira ekiro ekyo nga twogera nogamba sigenda kubaawo kati nali nyina okugenda Saturday lwe lunaku lwa Saturday lwe nali ngenda okufiiramu nze okufa olunaku lwa Saturday nokola otya nenkyusaamu endowooza kale piro sokolineko saagala kuseka wali ojja kufa Saturday eri buuza oli omusajja wali ojja kufa Saturday eri n'okiraba nti ojja kufa osobola okunzikiriza yadde okuba essimu omuwala ali eyo ali saidi zeeyo Busaabala road yankubira essimu ku makya wanze buli wemba ngenda okukola ekintu noyemba nga nawadde mugambyeko nti waaye mbadde ngenda kukola ki mbadde ngenda ku kino omuwala yankubira essimu ku makya nga nakazuuku kolwo twali tumaze pozi kola ki kunaaba kola ki twali tumaze okunaaba nga tuli mu kugolola awo tuli mu kupanga ngoye omuwala nankubira essimu Nana Herbal Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Nangamba okimanyi nti no nabadde ndi awo saawa zabadde 10 za kiro nalabye ng'olina aliyayo ng'ebbaasi ekutomedde wenna ng'ofudde ogudde wali naye nga nazeemu okuddamu okulaba ng'oli wali ate ng'oli mukambwemu ate nga ku olwo ekituufu kiri nti aliyo nali njitute mu galagi ng'erina obuzibu bw'okuva mu kkubo ng'evaako oyinza okumalira ng'otomedde bw'ovuga neewuguka naddamu n'aŋŋamba ate bwe namaze okulaba ekyo nenzuukuka nensaba bwe namaze nenziramu neebaka era kyekimu omukyala yazze maamawo simulabangako yazze n'aŋŋamba nti no kuuma omusajja oyo mukuume naye ye abadde agenda kufa mukuume tatawaana kukwata olugendo n'agenda wa n'agenda gy'abadde agenda
naye kati ye takyamanyi nga nze maama we naye mugambi bw'abanga asobodde emmotoka gy'abadde agenda okuvuga takola ki akyuseemu ate olugendo alukole ki alusazeemu lwe lunaku lwe nali ngenda ofiiramu kati bwe tuba twogera bino ebintu emyoyo gino gibaawo kyova olaba abantu omuntu bw'agamba nti n'omuntu yafa oyo kyaggwa muganda wange ojja genda weepankire ku mufu ajja kutta kyova olaba omuntu bw'afa teyeefiira ebyo byowulya ndi n'omuntu bw'afa omuntu teyeefiira omuzimu guli gusigalawo kati bwe tuba tutwala ogwo omuzimu tugutwala tutya tumala okukwata keesi ne tugibikula bulungi tutaddemu embugo nga bwe zeetaagisa ne tuteekamu amasuuka ne tuleeta embuzi yaffe embuzi eyo omuzimu we gutambulira okitegedde tumala okugjayo oli omuntu bwe tumala omugjayo ne tumuteeka mu keesi buli mwana ali awo eyabadde akoze ku ogwo omulimu oba akuteeko ku oyo omufu tulina emikolo gye tulina okukola kati emikolo egyo bwe tumala ogikola omufu oli wajjira n'atugamba byalina otugamba byonna byaba atugambye kati awe tuba tugenda mumutwala nga tusitulirako n'omuzimu omuzimu guli tugutambuliza mu mbuzi eyo okitegedde gwo guba gugenda nga gutunula gye tugutwala omuntu tuba tumutwala n'embuzi naye tuba tukola ki tugitwalirako kati bwe tutuuka eri nga tumaze omuziika nga omwoyo gwe guli eri omuzimu gwe nga tulina okuguteekayo munda mu ntaana tetukoleyo embuzi yennyini gye tusala kitegedde bino ebintu sigamba nti n'abantu saagala bakitwale ntino bibanga nga bya bulogo si bya bulogo naye gye buva ne gye bulaga omufu bw'aba omutambuza waliwo emikolo gy'olina okukola byebiri abedda bakozesanga nti n'okutambuza omufu osooka teekayo amagi simanyi osooka teekayo nkoko biki ebintu bye baakolanga edda kati bino ebintu byo biriwo era byaliwo era bikyaliwo era tebijja kuvaawo omuntu tosobola kumala gasitula eri omuntu nti n'omuntu te kati gojja osendewo osenderamu omuzimu eri otutte bokisi wajjukiramu waliwo we nakugambako awo nti no waliwo ebiseera ebimu bwe mba ngenda ku ntaana z'abantu ku bijja osanga abafu nga bali kungulu okwo mbudde ssaawa nga kiro eyo osanga nga bali okwo nga bali awo jasi banyumya byabwe bitategerekeka kale gwe byotasobola kumanya kati yegiri emizimu kati ogwo omuzimu tosobola guleka emabega ate nogaa nti notuta omufu ate omuzimu oguleka emabega maye ebiseera ebisinga bwe tuba nga tuvudde ku bulamu bw'ensi eno nga tumaze okufa tulinawo kintu kye tulekerako ku baana baffe ntino omwana tolina muleka ng'abonaabona ku nsi kitegeeza naawe obeerayo nga mugaadi nga be bano bowulira nti no bantu abakkiriza mu byabuwangwa yabujajja oba bujjajja oba biki kati golooza bakkiriza muki tegiba mizimu buba buwangwa naye mu bujjajja bujjajja kyeki bazazi bampewo oba gy'emizimu kati emizimu egyo gino gy'abaana abantu abaafa kati oba teweegendereza kyova olaba n'abasawo abaganda bano mwegenderezanga nnyo bwe mba musengula abantu abasawo abaganda abajjawo ekiro okitegeera era bwe muba musengula abantu bano muba mulina okwegendereza nnyo mulimu abantu abamu abajja ne bayoolawo liri ettaka ne balowooza nti no batutte ki batutte omuzimu okitegedde jugira abasawo abaganda bano abagenzi bano abaafu edda balina bye bakolamu asobola okujja najjawo ettaka asobola okujja najjawo akapapaju ka keesi akaba akasigaddewo kyobola nze ebintu byange mbikola nga ndi professional era omuntu bwompita sikupapiramu ng'ojja genda oyita abantu b'okukyalo nti nibajje bakole naye nga tomanyi kiki kyokugenda okulekawo okitegedde kakati be bano abantu kati ono omukulu yaze n'aŋŋamba ekiro kitegeeza nti waliwo agenda okola ki okusengula ajja najjo ogenda omukolera era kyemanya waliwo ensasa gegenda okujja tokolanga ekintu kyonna omugenzi kyabakugambye n'otakikola okitegedde bw'agamba nti nosima fuuti 5 tosima 3 paka obuzibu oba ogenda bufuna bino ebintu byokwogera n'abafu mu Uganda muno birina ngenzekka
naye abantu bakirabanga kintu kiralamu oba bakirabanga kya muzannyo naye nga ssebo bwe bakwala ali nze juzi nali ndi ku TV omufuna ajja nali ndi ku TV yali TV kyoba sikyagijjukira bulungi mpozi yali TV yali yali Makindi Kyamuka nali mu studio nga we tuli wano mufuna ajja embaga mujjeko bintu byamu mujjeko ebyuma mujjeko mba namulabye dda ekintu kiri kikyajja ekyakubanga ng'oyogera n'amafu waliwo twakolako edda nonga nafunyemu ekizibu abava ennaku zino bajja n'obusungu bungi basooka ne bankalambazaamuka nabagambirawo nimbagamba tukomyawo interview namulaba ngaaze naye nga tuli kalina waggulu nga waliyo sound proof biki naye nanyumya nnyo nagenda okulaba ngaaze era omuntu yagenda okujeera yono yennyini gwe twatutewa Emityana wano gwe bagambye musooke mumutwale azinemuko asooka abaalemukko yoyo yajja nali sinawe nakola yadde nti noba twateesezza twakoze eki sinali nakamalirizaawo mu nnaku nga 2 nagenda okulaba nga bankubira naye nga yajja naye bwe yajja bambi teyajja mu busungu yajja naafuna waatuula wali n'akakkana naye muleka era bwe namulaba naye muvaako kati juzi mpozi wali we twagendera mu Bati Valley manyi obadde ombuzeeko twasemba emboozi gye twasemba okunywa ali wakava Ghana nazeemu okulaba ng'ogenzeeko Tanzania kaakati Sonko omumanyi Sonko Sonko yagenda n'akola ekivulu ku Bati Valley ewa Good Talent ali Sonko Sonko ono wagondi wakiri atabaala si yewa boda gwoyogerako Sonko wakiri atabaala ku Bukedde FM okay badde simumanyi badde Sonko gwentegedde mumula kaakati Sonko n'agenda n'akola kiri atabaala ye n'ayita abantu ku Bati Valley Sonko n'anangirira bulungi nnyo abantu gye baava mulimu abaava Mbalala waliwo abaava e Masaka waliwo abajja nze nabagamba ojjukira waliwo twakolera gundi yooli omuwala omuwala ono noba ebyo omuwala byakoma bitya omuwala oyo baali bamuyitaani jjukira before yali Eva birabika byabasinga amaanyi tewali kisobola okunsinza amaanyi bintu bya Eva ebyo birina gye byava mu mawulire tewali kisobola okunsinza amaanyi nga mufu anti kati nkunyumiza Sonko n'agenda n'antwala ng'omuntu nga bw'ogamba nti ntuta omuyimbi omunene wange ye Alien kati nze gwe baatwala n'annangirira nakoola abantu nimbagaa gwe obanga olina muntu we yafa mu ngeri etategerekeka gwe jangu kuwola ogenda kukola ki kwogera naye live nga bwe tutudde waliwo omukyala yava Eziroobo waliwo omusajja yava eyo Kabaale n'abalala baava Masaka baali 2 ba sisita oli ba Luganda naye sisita yafiirwa bbaawe nga dokita enfa ye teyakola ki tetegerekeka kaakati omukyala ye omwana we baamukuba nti ne bamulooza ne bamuyita nti mubbi kola olunaku abantu baalaba buli kimu ekyaliwo nayita abafu baabwe ne batuula ne banyumya we nakakasa nti no nyina amaanyi wayita abafu ne bajja mu kivulu ky'abantu ku Bati Valley ne banyumya n'abantu baabwe oli n'agamba nti nze banjokeza mu mmotoka omukyala naye n'ayogera ne mwana we omukyala yali weeyo Eziroobo eyo oba yava eyo saidi zeyo Eziroobo weeyo yava ne banyumya nabo live abantu baaliyo era bino byenyumya era abantu bagenda tulaba waneeni abaaliyo bajja commentinga ne babalaba abantu baabwe ne banyumya nabo nze nyina engeri gye nkolamu ekintu kyange nti no mufu ono kumuwummuza kubeera nga ayina emirembe nga tatawanyizaamuko ku bantu nyina engeri gye mukakanyaamu okitegedde kati nembayita ne boogera nabo bwe bamala okwogera nabo ekyo ne kiggwa ne wayitawo ebbanga lya wiiki ezaali 2 wiiki ndowooza nga 2
omukyala nankubira esimu saidi za ekyengera eyo ebintu byekyengera bino mbadde saagala byogerako kubanga bibi nnyo naye ate kiyinza okubayisa obubi abamu naye oba toyogedde mannya gaabo banaategeera be bokka baaziika mu kyengera anti amanya gabe so agogera go togoogera manyi kubanga oli awo nga muli maka gamu akaziika abantu nga 3 mu mwezi gumu nga kiba kinene naye ng'enfa omanye engeri gye bafaamu ekinyonyi kijja buzi ne kitomera oluggi olwo ne kiggwa wansi ne kifa nabayamba nnyo ekinyonyi kiba kibuuka byakyo kiva gye kivudde sigamba ndi lubalinawo emiti tewali miti kiva gye kivudde ne kijja ne kitomera oluggi tekitomera ddirisa oba wa kitomera butomeza oluggi ekiraga nti kiba kyagala yingira mu nyumba ya kiba kize kubika bwekimala otomera awo nga kiggwa wansi nga kifa bwe kifa omuntu alina okukola ki okufa Kyakagwawo. nga ddogo oba nga wazuula kyali ki butonde oba ddogo dogo okay. dogo kakati ekinyonyi ekyo ebintu ebyo bagenda obbingamba nga bamaze okuziika abantu bameka 3 nekiddamu nekikomawo ekirala olwo ekyokuna kuba malawo bumazi kize kunona omulala ne bankubira essimu nengendayo okugendayo nga mwaba abantu mba famire waliwo omuntu kale ebintu byenyumya balina n'omuntu abantu baabwe bali eyo ebweru bagenda tulaba kyemanyi naye kusinziira nze kukyendaba nga naye nkubuulira abantu balina ebizibu ku nsi kuno ekintu ekiyitibwa abafu si kyakuzanyirako totulaba nti ntuli wane ntweyagala tukola ki naye abantu balina ebizibu ebikwatagana ku famire ebijja ebyo juzi nagwe nakozeeko omusota gwamuyingira mu mukono gutambula ng'ensiriŋŋanyo guti ogulabanga ekintu kikola nagamba nagamba alina bye yaloga ndowooza ne babimuddiza ye yakugamba atya ye oli yampita naanza nero wano waliwo muzeeyi wange in fact yaŋŋamba muzeeyi nga tanaŋŋamba muzeeyi we naŋŋamba nti alina omusota mu mukono era saidi zeeyo kyengera kyengera nayo senjangu ne tugendayo ne tusanga omukazi n'atulaga muzeeyi ng'omukono gwo munene gulinga kugulu nga muzeeyo kakasa musota kansa biki byonna ne bimubuuza nagamba nze simanyi nakinuma buli kimu bakinkebedde naye gwe kyoba omanya nina ekintambula naye baŋŋamba musota kyabinoonyerezaako kati woŋŋambye nti ate ekinyonyi kijja ne kitomera oluggi ekyengera nga wekiri kugwa anti kakati ekinyonyi kiri byakagwayo ebinyonyi 3 byagwayo ebinyonyi 3 ne waddawo ne bakomayo ekinyonyi kyokumeka kyokuna bwe kyajja nekitomera ne bankubira essimu olwo nga kyakagwawo baatya okuddamu kuyingira ennyumba nga balinze nze mpaka wentuukira ekirungi mukama yabayamba nti nali ndi kumpi mbaga muntereko amafuta ne banterako amafuta neŋŋenda ekituufu kiri nti ekinyonyi nakisangawo okubataasa mu bwangu waliwo omufu oli bye yakola omuzimu gw'oli omufu gwasigalawo awo naye nga gukaaba naye okuva ekinyonyi ekyo bwe kyatomera tewali muntu yali azeemu okulwala kuva we nalinnyayo kaakati bali balina okukaayana kati ono gwe baasembayo okuziika omuzimu gwe baagukwata ne bagutwala mu ssabo ne bagusibira mu ssabo nze bwe nagenda
nekola byenyina okukola omuzimu gwe ningutolosaayo mu ssabu nengujjayo kakati omuzimu ogwo gwe gulina okubataasa bo nga bo obutaddamu kufuna ki ebizibu ebityo ebizibu ebito naye ekyewunyisa munnange tebanaba kunsasula nabayamba nga njagala basooke bawone ki okufa kati nga nyina okutereeza guli omuzimu gwennyini omuzimu ogwo ne mbasaba embuzi ne bagireeta omuzimu ogwo bwe gutereera omuntu oyo aba talina buzibu bwonna era omuntu oyo aba taddamu okaaba jjukiramu bano abantu bwe bamala okufa waliwo ababeera awo nga bakaaba kyova olaba omuntu bw'okola ekibi omuntu ng'omuntu n'akukolimira omuzimu gwo gukubeerako mpaka be bano bowulira nti alina omuzimu alina ekintu ekijja simanya biki nekijja nekimukozesa budde bwakiro ng'abo abakazi awo we batyo oba wali obawuliddeko abo abo nali mbabuliddeko kati egyo giba mizimu era nga tutandika eno final channel n'omukazi gwe nakolako yaliwo eyo oba yava mutundu eyo nga naye ekintu kijja nekimukozesa n'amalira ddala ng'omukazi nga ne waba atudde awo n'abaana be kati nga kimutamye kati nkubuuze sokokomaawo mufumbo alina omusajja byamulemesa abasajja alina omulimu tusaabuuza nnyo ku mulimu neera endowooza yali oba yali sijjukira naye byali byamulemesa obufumbo nga buli sajja afuna omusajja abeera naye ennaku nga 3 nga 4 kikalambaza omusajja ye n'abanga afa mu buliri nekimukozesa oli agenda okudda engulu ng'omukazi amazi kati guba mulambo gwe basitula gwe muzimu ogwo gwe nkugamba omuntu yenna bw'aba afudde omuzimu gwe gusigalako kati bwe tuba tusengula abantu omuzimu ogwo tetuguleka pozi bwe tuba nga tetugusanze eyo waliwo okujja n'osanga teguliiyo kitegedde kakati beba abakazi bowulira nti balina ebintu ebibakozesa tasobola kubeera na mulimu n'owaba nga afunye omulimu ayinza okumala ewiiki ne bamugoba from nowhere nga talina na musango gwakoze bamugoba tasobola kubeera mufumbo ate tasobola kufuna lubuto kyompozi nga kyekigenda omufunisa olubuto kati oyo aba mufu guba mulambo guba guli mulambo gwe basitula etegeeza biba bya ddala sifi biba bya ddala nze bino ebintu bye nkugamba nkubuulire nze abantu abafumbaluddemu nze nsobola okumanya kiki ekigenda okujja na kiki ekitagenda kujja nsobola okimanya gwe mulimu gwange kati lwaki sinoonyereza nti nekintu kino nkola nti okulaba nti eno kino nekino olaba abantu abasinga nze mbagamba kino ebintu bino wammanga nze siri musawo muganda siri musawo wa kinansi naye nyina engeri gye nkolamu ebintu byange neŋŋamba kakati waneeno butafuna buzibu nokola kino nekino kyo wala natuuka kaseera bano abafuni bafuuka mikwano gyange esobola kufuna obuzibu bwonna sobola kola ki oli omuwala oli yamala n'akomawo oli omuwala gwe nali nkozesa era yaŋŋamba gyali tali bulungi ayina ebintu byeyakola ebitali bituufu era namugamba juzi namugamba muganda wange wagenda n'okola wano ebintu by'ekisirusiru neyeenenya nemugamba naŋŋamba biŋŋambe nemugamba nja kikugamba twali tuli mu kusengula eyo omugenzi oli omuwala gwe twali naye eyo mubendewa eri gundi oyo gwe twasanga omufu nga taliyo ng'agenza okulima ogamba oli omuwala omweru bwe twaliko naye wali waggulu waliwo omuwala gwe nakolanga naye biri nga nkyalina SB4 naye nzijukira gwe nakusangako naye omweru audhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu nze Haji Yasin Kizza omusomi w'eddua nkola ku misango bbula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo zolaba ku sikulini yo oyo si oyo oli twakolanga naye nga tugenda twatandika naye kali kampani yange eno gwe natandika naye twagenda okusengula eyo omufu saidizi eyo oba kyenjo gyeyo ne tusanga omufu nga taliiyo omufu n'atugamba mukomewo ku ssaawa 6 mujja kunsangamu emboozi eyo nagikunyumizaako toginyumiza nagikunyumizaako
Twagenda okusengula omuntu. Yajinyumiza akakalaamu. Najinyumiza akakalaamu. Kakati omuwala oyo yamaze n'akoma ate ng'ali bubi nnyo. Abafu bamutulugunya. Simanyi ofuna. Kusaba mukaga mwaddayo ne musangayo eyo mbozi yali etya. Mwagenda osengula omufu. Twagenda osengula. Ne musanga agenzeko awutu. Ng'agenze kulima. Nga bagenze mulimisa. Okitegeera bagenda omulimisa n'agamukomyewo ku ssaawa 6 mujja kunsangayo. Ng'olwo tumaze okusima nga tulina oyo omuwala. Kati mu kukomawo waneenu ekyovu ne kijja ne kiva mu nnyindo, mu matu, mu kamwa nga bifubutuka mu oyo omuwala. Omufu ng'amujjidde ng'azze okwogera. Yagira mutwe gw'oli. Jjukira kati awo nali sinaba kubaamu n'amaanyi gano agategeera nti n'omuntu ono nsobola omulaba. Kati ye yajjanga mu nkola eri nga bw'ogamba nti omuzimu gumulinnye. Okitegeera kati omuwala oyo alina ebintu bye yakola. Okitegedde waliwo ebintu ebimu bwe tuba tugenza okukola tuba tulina okwegendereza. Bwe tuba tugenza okukola emisana nga sikola kiro. Omufu oli bw'obanga omugye nga baamubika engoye ezo tolina kukola ki kuzibikula nti noddemu olabe kawanga. Bwe zikwate nga bwe ziri omuzinge taddamu kulaba ku ki ku musana. Ku musana. Ate ye oli yagenda n'akozesaamuko ku lugezigezi lwe. Kati awe natuuka kaseera ne muta n'agenda. Naye omuwala yansindikidde ekimeseji waneenu ng'aneegayirira ne mugamba ebintu bye wakola naawe kennyini obimanyi. Bw'oba tobitereezezza kw'omanyi bano abavu b'olina okuddamu kweguya. Ku kale bw'olina okuddamu okufukamira obasabe bakusonyiwe. So kati ne muleka era ye ali mu kwesootinga naye lwakuba sinafuna obudde bwe. Kati bano abagenzi bano be twogerako teriyo omufaafa munaye neyefiira. Oyo omusajja munaye yagenze genda okujja okutugamba tumugye wali tumuzze wano alina kyalaba. Ate naye yennyini waali kati alina emirembe. Kyobola abantu abasinga bwe baba bafudde ne babazika ne babasuula eyo mu nsiko abantu baabwe babonaabona. Bano abali ku nsi omulese eyo akola atya mulimu omulala ajja n'agamba nti mama wange tandonsangako tolina bintu bye wali omukoledde. Wajjukira ye ennyumba ye ya lubeerera. N'oba olikola otya n'oba olisula ku apartment n'oba olirinya ennyonyi n'oba olikola otya ffena ennyumba yaffe yeeno. Okitegedde n'oba ogamba obaki ffena ennyumba yaffe kyeki yettaka. N'oba ng'ozimbeeyo wazimbeeyo mu bbanga kati bano abantu oba tobatereezeza emizimu gyabwe eye baloosi ku bulamu bwo. Kyobola kati aba owulya ntino gundi nti ate gundi yagenda eyo ku kyeyo bwe yatuuka eyo simanyi sente zakola biki naye nga jjukiramu eno muzimu yagenda nagwo. Kati ffe ebiseera ebimu mulimu abantu abamu betusanga talina omuzimu gwe nga teguliiyo. Kiki kye tulina okukola? Tobigobererako ebyo obivaako. Waawe mwabadde mulamuza sente temwalamuza n'okujja okunoonya omuzimu guli. Okitegedde naye mulimu abamu tukikolera lwa kisa. N'ogamba nti kakati omuntu ono ampadde sente ze kaneeweeyo nkole buli kimu kyonna aleme okufuna obuzibu. Aleme complaining after. Okitegedde kuba abantu betusengula bano nti omugye wano omuzza wali oba omutwala Luweero oba omutwala wa era mpaka wabaawo obuzibu obulina okubaawo. Gw'osobola okutunda ettaka n'ogamba nti no nditunze jjajja wange akole ki ojja ogenda obuuze Muzeeyi Maggala. Muzeeyi Maggala yampitako awo ewuwa wali ogenzeyo ewuwe. Manju wali walabawo waliwo ebijja ku Muyembe awo. Sagenda Manju nali wano ku ntaana eno ey'okukubo. Ku ntaana ye yennyini waliwo akati akaliwo. Waliwo akati. Waliwo akati akaliwo. Kati bw'otuula awo tosobola kulingiza wali tewaliwo ebijja ebiriwo. Waliwo ebijja ebiri awo waliwo n'omuyembe oguli awo. Ndabawo omuyembe wansi. Waliwo ebijja ebiri awo. Kati waliwo omwami yatunda ebijja ebyo. Nagenda n'akuula boda yali tanabagituusa ewaka. Mulambo gwe baatuusa. Kujja obuuze Maggala oyo ajja kukubuulira. Ye bwe yatunda ye yakwata ssente agenda agulemu ki? Boda. Bwe yagula boda yali tannaba nakugisaza ekkubo baamutomerera awo. Naye boda ye yasigala nga mpyatuku. Ne bamutwala ne bamuziika mu limbo. Gujja obuuze oyo Maggala. Kati bali abafu yali atambudde nabo yabatunda. Ko bo ne bagaa katukulageko omufu asobola okutta.
gwe omulamu akutte omufu alina amaanyi okusingako gwe omulamu ffe mulabe guno omulimu gwe tukola guno ffe tusingako n'abajjaasa bakwate emundu tuli balalamu muzeeyi tuli balalamu tuyita mu bintu bingi kiba kisaana bw'ova kukola ogwo mulimu tolina sula na mukazi wo osulawa sula wekka ebiseera ebimu sigamba nti nsuze mu motoka ebiseera ebimu gamba nti nyina wendi jasi mbadde mpoyeemu mba ndi awo nga njagala guli omubiri gusooke guveeyo gugende ate ffe kati tetulina kati kyetutya gwe kyoba omanya nti eno ku nsi kuno nze nnyini nze neetya siina kyakyentya olomu ngamba ebintu byonna empunga oba bandaba mu vidiyo waliwo oyogera ebintu sajja yayogedde nga nange nina state gye gendamu nga sikyakutegeera byoyogera kati gwe kyogamba gwe mukulabako mu nsi kuno kiki kyentya gwe nga gwe kati gwe tutudde wangamba leero njagala tugende tuzikuleko abantu live ng'okwatakaatabire gamba nze sijja kujja kwatira vidiyo mpereze wampereza vidiyo nazigulawo nga 3 neŋŋamba delete all yongerayo kati gwe ekituufu kiri nti gwe mukulabako kati nze nti eki kati saawa nze kenyini nze neetya nowemba nga ndi mundabirwamu muli ngugumuka nerabanga kirooto kyantiisa kubanga ekintu omuntu kyasingira ddala okutya ku nsi kuno kuba kufa ate nze okufa mwendi mu kutambulira okimanyi nti no abantu bangi abankyaye lwakino ekintu baba bamanyi buli wentambula bwendi mbeera n'omufu tokola nkugambye wali kuba sirabye gy'opaakinze balera tudde eno kati wogambye mwatwalako omufu out enkubuuza opaakinzeewo exactly tompaakinze kumpi abantu batya ekigambo ogambye oli mu haliya then haliya tosobola giteeka mu keesi abantu batya okufa abantu okumanya batya okufa waliwo n'ogwe twabuuziza ebusoge twamugambye nti no osobola okudda wano ku kijja kino saa nga 9 gwa kiro oli omusajja twakakasiza twamugambye tukutwala okole naffe yagala n'oba otuwa obukadde nompa bukadde ate ng'ekijja kyabwe oba n'ekijja ky'abantu naye ng'obatya ekiro maama we naye ng'atyayo ekiro obudde ekiro obwo ssebo abantu ababazekiro nze kakati nze bwe mutunuliramu omuntu najja n'atandika ogyo olaba nze sigenda mu kyaki njogera amazima naye nze nzikiriza ndi mukatuliki ndi mukatuliki naye nze sikkiriza bintu byakunimbalima ndi mugulu eyo bwogenda oba biki nze ndi muntu agenda okuva nsigale ku nsi kuno omuzimu gwange gugenda sigala ku nsi kuno nga gulabirira famire yange awali obuzibu nga nsooka okulaba yojjukiramu kati omuntu saawa zino osobola okuba nga oli wano nga tosobola kulaba ekiri eri ku ssimba naye ng'ate singa oba ofudde omwoyo gwo guba gyeguli eri guba gulaba ekigenda mu maaso abakuli obubi abakwogerera obubi ebiki bonna guba gwatambudde dda gwo gutambula guba na supiidi tegumanyi na mpewo kati bw'oguvaayo n'ogamba nti no galipiro kati ogenda kumbuuza ekibuuzo naye kati mu nsi muno osinga okutyaki nzeka neetya nekyokubiri kyensinga okutya nnyo ntya nnyo okulaba omuntu gwe batomedde wali kuba olaba bibiri gwe olaba omubiri n'omuzimu sikyagalira ddala era sobola nakusembera omuntu bamutomedde afudde awo nti wuuli bamutomedde kisemberawo mpita eno kyensingira ddala okutya okusingako nze kuba gwolaba bibiri ate jjukira baba bamaze omutomera guli omuzimu gumuvaamu ne gutuula wali ne mutandika okuyoolayoola bino gwo guba guli mu kukaaba kati ate nze muli eri mba ndabanga kintu kiralamu naye ate bw'omala mujjaawo nogamba nti nuka kati saawa zino ali mu ddwaliro wano twetaga musalasala bino awo mpita naye ng'akyali wali naye bw'omugjawo nti tumuzze wano tumuggyemu kino byonna mbikola ne bw'oŋŋamba kumusalasala tuggyemu obwongo tukole ki byonna mbikola naye nti ng'akyali wali ekyo kinsingira ddala okutya ku nsi ya Mukama kuno era nange ndi wakubiri okwetya naye gw'ova eri
nina kye nabadde nkubuuza ku mugaayo oyo alina omusota mukono kisoboka okola ki ekyo ekyomusota kuba nze nalabye omukono nga gulimu ebitambula kisobokera ddala omuntu okumusangamu ebyo musota amakonkovu biki ebyo munda amanyi mu nsi muno mulimu abantu abalowooza nino eddogo teririiyo nga tonabakulirabako okitegedde ate omuntu akuloga asobola okulogesa 5,000 naye okwevunula miliyoni n'okudda waggulu kisoboka yoli omukazi gwe wali oŋŋamba yazaala konkome yazaala ki olina gwe wali oŋŋambako eyo saidi ze emakindi nze ne mukyala wange yazaalako ekikere nze ayogera wano ekikere nga wadde tonyumizanga sisobola byogera yazaalako ekikere naye omuntu yakimuteeka mbamuyita lekyo ekyo siinamu okutya kwonna yamuteeka ekikere mu lubuto n'omwana nga mwali n'ekikere kati ekikere mwakiteekawo ekyo kyangu naawe twakijjamu kati gwe bwogamba nti noyo alina omusota ogumutambula ku mukono gyekiri gwe bakunyumiza bunyumizi nti no gundi yazaalako omusota gundi yazaala kino bwe tokirabangako nze nanoonya ebyo ebintu nentuuka nembikoowa emboozi ezo nazikolanga ogenda oli yazaala engo n'otuuka ne mulinda engo nebula newulinda omusota negubula ne bagamba nti ate ebintu ebyo byempewo ate byo tebitunula mu kamera anti kati ebintu ebyo biraba lwogenze ng'oyagala kubiraba tojja biraba olina kubiswama buswami kijja buzi wansi kyobola kyekiri kyenkugambe nti naffe tubeera ogenda kulanga omuzimu gujja kyobadde otasuubira nti nikijja ng'ogenda kulaba nga gujja okitegedde kijja buzi kyotasobola gamba nti no kankikwate kati wano leero nkirage bantu tekisoboka kati oli bw'ogamba nti n'omusota gwe wamulaba omukono yagubikula n'ogulaba vidiyo teriiyo n'akagiteeka yina ku ntono nnyo ninga omusajja omukono muni ng'ogulaba gutambula ngulanga olaba oguvunya ogukola ogamba nga onolaba maaso ngwekola oti boti anti ng'owulira gwe nga gw'okiwulira kitambula oba okiraba nga kikola gwe kunze olowooza nsobola okukwatako nga nze nero gw'omanyi oba nkutwaleyo gw'okwateko nja kutwala twalayo ng'okwateko nze kyobola nze nkugabe mugana nze ku nsi kuno sirina kintu kyentya era mbeerawo nenkola nti nze sirina kintu kyentya ku nsi kuno naye ekintu ekiyitibwa eddogo lyeddogo gyeriri nyumiza ku bye Tanzania njagala kuta luli wanyumiza ebyeggana baziika mu keesi zibeera nene Tanzania wali ogenze kukolaki ali ennyonyi abafu bakulenyisiza ennyonyi n'ensi Tanzania tutambudde naye kati tulabika twagala kugendako ne Congo eyo waliwo ka programu kaliawo esoko linde programu kaliawo wali M23 eyo bagenda togenda kusanga lemufu gojja okufa bali bakuba nsaba buli muntu yenna atulaba bwe bw'obanga omanyi nti no gw'otya nti no olina kintu kyotya ku nsi nze siina yadde emundu gyentya ffe tuba tugenze kukola oli ye yatuwadde programu ekyali awo yagambye ku Sande bagenda tuula mu meeting si enkyawe bagenda okutuula mu meeting bali eno naye nga balina omufu waabwe baagala okujja eyo okujja e Congo bamuze eno kati bagula saidi ze ye Munyonyo bagala mujja eyo bwe namubuuza byentalo nagamba byentalo tujja kulaba engeri gye tusobola okusalamu bupanyapanya okitegedde naye nze bw'oŋŋamba nti no eyo lindako okugenda esimanyi waliyo M23 ffe tuli M27 ffe tuli balalamu emmundu yo keetokote ffe tetuli bayeekera ate lwaki baba batukuba ngwekyogamba nti no bannansi tibaliiyo nabo tulaba badduka naye baddukamu kuli eryokutya ffe mu nsi muno tetulina kintu nze nakugambye ntya bintu bibiri ebyo byokka tewali kirala kyentya sooka onyumize ku bye Tanzania Tanzania abafu baayo bo bali batya twali tugenze kukola omanyi abantu abasinga nabo bajjudde eddogo nga abeggana bannange
Buladi ate eriyo tozanyirayo Tanzania ulio ddala olabika olusozi lwotambula bwoti n'owulira nga wansi olinga alinnya ku ngoma ng'ekifo wootambula oba otambula lino ekkubo naye ng'otambula nga alinnya ku ngoma tutegeeza wansi waliyo ekituli kiba kivuga tu naye ng'onookitambula kumala kumpi mayiro namba awo kiba kisusseemuko kati kyekitundu kye bayita Tanzania. Omukyalo oli yatutwala naye nga ye yatwetwalira sifa abeetwala ndi twetuteyo era twagenda n'emmotoka ye twagenda naye affe twagenda abantu 3 twagenda twali tugenze era kukola ekijja sinti twali tugenze osengula twali tugenze okukola ekijja kikola bukozi kuzimba entaana naye ekyo nalabako kyenjawulo gye balina bino baziyita batya baziyita ndeku endeku endeku ezo bwe zityo kati endeku ezo eri zebateeka ku ntaana kubaako sente zebateekamu ekintu ekyo nakirabyeko ne wana ekisaasi twakasengulayo abantu wayiseewo wiiki nga 2 wayiseewo wiiki 2 obaawo 2 kitundu awo olaba wano ku lawundi y'ebaayi waliwo kati gundi gye bazimbyewo awo kyekiri e Tanzania osangawo bikoyine biri ku ndeku kati bo babiteeka mu ndeku omwo ndeku nga zijjudde ssente kati ate olw'omululu gw'essente ffe twali twagala zikola ki kuzibba nga ssente nnyingi endeku osanga endeku nga 4 nga zijjudde ssente jjukire ssente zaabwe zo zirinamuko okuvaliyo naye tugamba bino ebintu bino bulijjo wamma we nabiraba ne wano naye eriisa akibuuliriza nnyo omanyi lwaki nze nali manyi lyeggwanga lyabwe batyo bakola ki bakola ebintu byabwe nti oba omuntu yafa abataziika bajja ne bakola ki ne bateekawo kumbe ne wano juzi kisaasi byaliwo bali bateekawo coin kati gwe bw'ojja ng'oyagala kusaba ssente okusaba mikisa ofukamira n'ojjawo coin eyo n'oteekawo empya okitegedde kati bano bo kye babadde bakozesanga obugagga bwabwe nga butambulira awo kati ate bo beeri abeeri bo bakwata essente empapula binusu biki byonna ne babiteeka muki mu ndeku babiteekaawo ku mitwetwe naye ate bw'oba ozimba tolina kukwata kweyo endeku erina omusika agikwatako yekka kati gwe wogikwatirako kitegeeza oba ogenda kufuna ki buzibu tewaliwo kyamaanyi nnyo tewaliwo kyamaanyi nnyo ffe twali tugenze jasi kuzimba buzimba bijja naye ate nze kintu kye nabalabamu si bantu bangu era ffe baatugamba wanti mumala galyalya bintu emmere yammwe muve naye eno mugende nayo musalise booda mugende nayo tomala galyalya ojja kulyawo bakulisiza ennyama y'omuntu ate naye bye baatugamba ndino obanga weebase tomala gazuukuka balinawo ababakiikirira tomala gazuukuka ebyo beera mu nnyumba yo ng'osirise tosula bino byaffe bino bye tusula mu mmotoka bagenda kukeera ku makya basangawo akagulu ke kaliwo abaliriddwa abeeriwo babatwala nga balamu naye ate ffe baatugamba ndino basingira ddala okubatwala genda bakozesa ebintu byabwe kufunamu kuwangawanga ago amajini gaabwe ago ge bawangawanga ge bawangiramu naye eri tewaliwo kyamaanyi nnyo naye ate kyenalaba eri kyekintu kyenalaba wano bano nawe ebikoyini era babikwata ne babite era bw'ogendanga kubijja n'osangangawo ensimbi eŋŋanda n'osangawo bikoyini n'osangawo biki wegenderezanga nnyo tokwatako tomala galinnyawo ng'oli mbigere wansi oyinza obutawangaala ku nsi kuno okumalayo omwaka omulala gumu wabaawo ebintu bingi baba bakoleddewo ate naddala abo okusengula abo abantu olina okuba nga weegendereza nnyo kuba muyinza okugwira awo mu kkubo
Nana Herbal Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye neekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Genderezanga nnyo. Kalipiro njagala kuta abantu bawe namba y'essimu nakulabye olina ennyumba z'okola oba yabadde veranda manyi mbeerako nenkulaba ku status okwo kukyekingako tuzimba amayumba n'oba olina kalinayo tusobola ogizimba tukola talazo mu mayumba tusiba tayiro ze mayumba tukola grave finishing omulungi ennyo naawe kenyini omulamu ne weegomba okufa osobola otusangao ku tiktok yange kwendi mbeerako nnyo ateekamu kalipiromaani kalipiromaani omumpembe ninawo akawunti 2 osobola otufunaawo tukola bintu bingi tujjayo eddagala ku malaalo tusengula abafu omufu bw'aba nga agaanye gwenkubira omufu oba akoze atya gwenkubira nze ngenda kuyamba omufu atereere bulungi nnyo. Enamba yaffe y'essimu eri 0700336595 0700336595 endala eri 0704 38 30 49 0704 38 30 49 ze namba zaffe tukolera ddala bulungi nnyo tukola mu kibanja mpola naye tebatunyaga otunyagira awo tukusindikira omufuwo n'akomawo wama ekyo temukiteekamu ekyo kyakutiisatiisa naye nga kyembagambye kiri kintu kimu tukolera ddala omulimu omulungi omulimu ogwo muzibu nnyo okubeeramu anyaga kuba naawe guba gwakulemye ate nyongera okubagamba mwenna abaagala okubasengulira abantu bammwe temumala gayitanga abantu ne bajja ne batwala abantu bammwe ate ne musigaza ebizibu oba bw'obanga olina omuntu agenda okukolera ogwo omulimu sooka onkubire nkuwe ku magezi osobole okutwalayo oyo omuntu asobole okukolera ekyo ekintu naye bw'abanga kikoze mbubi kiri ku ye. Waliwo omusajja yali asengula awo wamulabako ku gundi yali awo ku mukutu nga naye asengula wamulabako nze mu Uganda manyi gwe weka asengula yajjaawo yali ku mukutu gwaffe we nasookera yajja omusajja oyo wabanga gyali akyali mulamu simanyi. So nyongera okubagamba mwenna abali ebweru eyo abali bweru w'amawanga emmotoka zaffe zigenda kutuuka ku Lwokuna zigenda tuuka emmotoka zaffe 4 n'ofiisi twatandise ddo girongoosa tugenda kola fino service rafule tugikoze paka ya mmotoka manyi olina emmotoka nga 4 already olese endala 4 eri mukaaga tuleeseeyo 4 drone za kukola fino service tugenda kubanga tuziika abantu bwe tumala okuziikirako ekijja tukolera ku bwereere naye nga kyatalazo oba oyagala granite oyo musasulira bwe tuba tugenda kuziikira omuntu wo tumuwerekera bulungi nnyo ekijja ne tukikolera ku bwereere ffe bakalipiro funeral service gye tuli mu kuleeta ofiisi tuli mu girongoosa dafayina tujja kujja tumukyazeeko nga tumaze okusetinga bulungi nnyo munkyaza temunatandika kukola tugenda kukyaza nga motoka weeziri nga zizze nga nanti temunatandika nekeesi nga weeziri nga temunatandika kukola nja kujja we mutandika okukola bwe tugulawo ofiisi era tuba tutandise jasi tujja kukyazaako abantu balabe emotoka eziriwo balabe keesi eziriwo akusindika isa akwateze nja kubinyonyolera eno kubbali biriti sigamba nti nowajja kubaawo omufu jakuba tetunaba naye nga justi nti tuba tuli mu nteekateeka ofiisi tuli mugikola ffe emmotoka ziri mu kujja mutuwe emirimu tugenda kuba nga tuwongeddemuko ku bintu byaffe okusengula okukola ebijja ne funeral service emmotoka zo ku Lwokuna zigenda kutuuka ku Lwokuna lwa wiikendi zigenda kutuuka tukole funeral service n'abakozi Kalipiro funeral services Kalipiro funeral service ndeni kiri kya Kalipiro Teraza and Grave Masters tujja kuba tukikoze eki tukijjeewo katata base grave jukira waliwo gambye nti gwe
seba abantu bakyalina ebizibu by'okusengula ebintu era nabyo jasiga ndi ntuba tubivuddeko ngamba erinnya nga bw'ogamba nti no Kalipiro Tellers and Grave Masters kiba kikyuseemu jasi tukiteekako Kalipiro Funeral Service kati tuba tukola byonna okusengula okuzimba amalaalo n'amayumba tuba tusigala gazimba n'okuziika abantu tusigala ne tukola ki tuziika abantu so byonna tuba tugenda bigatira wamu naye ng'erinnya tuba tugenda kuwandiikisa limu registeringa limu osobola kuregisteringa amannya abiri bonna mulundi gumu so byonna bigenda kujja enamba yange y'essimu 0700 33 65 95 ye namba yange y'essimu otusange ku YouTube The Final Channel kwe tubeera wokka tetukyuka wali olabyeko nga nzeeka wala tetukyuka tubeera ku The Final wokka ne ku TikTok yange tubeerako ebyange byebyo mbatumiddeko mwenna abali mu nsi z'ebweru abali baagala okutwala mu Amerika abaliwo twakola nga waliwo ayagala okutwalamu okolera ebyo bwana ebintu ebyo babirinyamu si ndino babirinyamu wano mu Uganda mwana tukyalina bingi ebyokukola tukyalina bingi bye tulina okukola kati bwe naba nvuddemu ani omulala agenda okuddawo awo ani awo tewali naye nga omuntu oyo yenna amwagaliza ebirungi byereere yali ayagala okuntwala naye mwagala nnyo way out olina engeri gy'omwagalizaamu ebirungi ebyereere nange nkwagaliza ebirungi ebyobuyereere